bahasola zimugamba kikasibire muli bulungi. Kakati nkomyewo bagamba nti najja wano nga mbagamba nti bangambye bampaddeyo kisatu okudda ewakayo. Olw'okuba nti oba nti mbadde nsaala nnyo. Maybe Katonda nga yanukudde essaala zange olwaleero. Mbadde ndi awo nga nsaala naye n'embirowoozaamu ne ngamba after all okugamba n'omukyala nti no ndi I'm sorry tewali kyekigenda kunzijako. Ne mwandikira message ne mugamba nsonyiwa byonna byonna ebyatuseewo. Byonna byonna ne mugamba for the sake of Allah byonna binsonyiwe. Nakkiriza n'ansonyiwa naye ne yeetonda. Ne mpandikira ne bawe ne mugamba story yemu. Byonna ne bakkiriza kwekungamba nti ogenda na Saturday. Saturday eno, inshallah. Nange ne mbagamba mwebale. Kiraba kati mbadde nkyali awo nga tumaze okukkiriziganya biki biwedde. Omukazi kwe kusindikira message n'angamba nze ne maama wange ne sista wange tugenda kujja leero ku apartment kubanga mbeerawo nzeka. Tugenda kujja leero ku apartment ku 10:15 naye tulina ebyokulya byenjagala ofumbire maama wange ne sista wange kubanga babyagala nnyo. Okiraba ate nga ebyo ebyokulya nabiyigira wano mu Omani sigama muno nabijja Uganda ne ntandika obifumbira wano ne babyagala nabisangawo Omani nga babifumba. Kati kye neebuuza ddaladala babalaka ki kuba ebyo ebyokulya sigama mu nze abimanya obifumba nabisanga babifumba maama we kennyini gwangamba obifumbira abimanya obifumba n'okunsenga. Then kye neebuuza babalaka ki after okungamba nti ngenda genda ku Saturday then baagala ki ekirala era babalaka ki. Okiraba kikyo kinyumya omutwe babalaka ki kuba nange sikitegeera babalaka ki. Simanyi kubanga ndi confused simanyi. Kabula kye nneetaaga mbadde neetaaga amagezi gammwe kye ngenda kukola obasa ekyo ngenda kugoberera omutima gwawe mbagambe temujja sigenda sobola okwewala ebyonna ebigenda otuukawo. Nze mmanyi nti no balayika balina kye babala kubanga tonga tosobola kungamba from nowhere mbu twagala bino ebyokulya bitufumbira kyokka nga bamanyi obifumba. Nze omuntu abadde tayogera nabo okumala wiiki. Kiraba tulaba nti ekyo kintu kyewuunyisa